Okay, mugamba muti abali ku Gagamel TV amanya bampita musoga Eclipse era nkomyewo kuba nti tubawa ebyakabenga etu abasuubiza nti ku entertainment ifa abasinga abalala abagoberera bugoberezi ebiberawo byonna mu nsi tuba tubikuleetera okusinziira ku nsonda zaabyo n'obimanya bibeera politiko nabyo atusobola obikwasaganya n'obanga osobola okumanya ekigenda mu maaso mu nsi. Njagala okwebaza mwenna abatulaba era nga abawagira Gagamel TV abongerayo waka waffe ne mutaginga n'abalala ne basobola okujja okulaba buli lwo comment nga buli lwo likinga okozinga traffic ino sikaba lalo kuja kulaba a video zino lero atugenda kuogera ku mwana mlenzi Mr. Henry Prima Kadash ne Geosteady abantu bano baina love story enyuma okuuliriza na ife bitusanyusa busanyusi twali wali eri ku the Edikenzo festival ne tulaba mwana muwala Prima Kadash nga ali ne Geosteady nga bagezaako okweaginga omu ku bannamawulire bannaffe n'avaayo n'agezaako okuba ku beekifaananyi n'okurekodinga aka video kyabisa bubi nnyo mwana muwala Prima Kadash n'asindika abetwandiise bano abawujja obunyama abajje bagambe ng'ayomba nyone bajjanga bagezaako gamba omu kuba presenter bannaffe asangule video musimu twali tukyali awo Geosteady najja n'ayomba nnyo n'agamba lwaki mutulabisa erinnya amanya gatumanye okola lwaki mba mutulabisa kati ate ffe ne twebuuza kati oli okuba ekifaananyi ng'olina omuntu gw'oyagala ate baba bakulabisizza. 2 days down the road nge Edikenzo festival wedde atulaba ate ebifaananyi bitandika saturatinga ku social media ebya mwana mlenzi Geosteady ngali walala ne Prima Kadash. Remember beinamu abaana babiri ate sigwe mulundi ogwasooka Prima okwechanga muko ne Geosteady gunondoza gwali mulundi gwa kubiri n'alyoka adda ku mulana mlenzi presenter Mr. Enule. According to Jaja Ichuli yavudeyo na agamba nti ebintu ye yabira balwa kuba yagezaako okuwuninga mwana mlenzi Mr. Enule na yenga tawulira era jaja ishuri nakoma na teyakomyo okunayongera okwewaana nti ye profeti bwalaba ekintu n'akyogerako n'agamba nti kijja kubeerayo n'omuwakanya yabeera mu nsonde uwe n'akulinda mumwago mugeda bingi ne mugamba lwaki tazaala lwaki talina mukazi ng'ate ategeera ebintu bino naye ye n'agamba kambeere mu nsonda nja kulaba ekivaayo. So Mr. Henry abaddeko mu one of local TV channels ku interview ne bamubuuza ku nsonga Na ba media nze simanya agenda basonyi wakati hizo tiyo kubuzo mtu nti rwachi chiri chiri buwe chiti nebuwe chiti. So presenter nagezako mbuza mwana mwala tujiriba na eva mwita Flora. Na Flora baida ikambo gereko katoro nyo. Flora mna inga jakole gulide. Kamalirize mbozi ya Prima nzide ku Flora oyo wa Galaxy. Ndoza mkategera akawala akakola poko poko ku Galaxy. Ngenda kasavula mwano katono tono. Katika buziza Mr. Henry na mugamba nti ebifaananyi wabirabye bitrendinga gwenga omuntu owulira otya Henry n'alaga nti muwombeefu nnyo n'agamba nti ate bitrendinga nze binkwatirako wwa ebifaananyi byesiriimu ebiba bitrendinga ate nze binkwatirako wwa nejjukira nti Mr. Henry alina statements zeyakola nganga aline Prima Kadash ng'olabira ddala nti alavu egenda kubeerawo forever and ever ng'era Prima waba ali mu kutrendinga ina bad way ajja mu mawulire n'agezaako okuba nti amudifendinga naye kino kibeerawo nnyo obosazeewo okwagala abakazi abakulukulu ensonga ng'ezo oba olina ozigumira omukazi waakola ensobi olina okuvaayo ejo gyegimu ku mirimu egiba gikwagaza olina okuvaayo obeere nti omudifendinga. So ebambuuziza ku nsonga ezo n'agamba nti Prima waba yazeemu ne Geosteady kirungi nnyo n'agamba naye talina confirmation nti bazeemu okwagala n'omukwano bayinza okuba bazeemu okwagalana ng'omuntu alina abaana ne munne kuba mu bulamu tulina okumanya ekintu kimu mba mulinamu abaana that's forever and ever mujja kuba ba mukwano kumpaka oba mwagala oba temwagala abaana bajja bagata ndoza nsobola bawa a good example of Eddie Kenzo ne bakola batya the fact that baina omwana gwe bayita Amalu kisigala kibasika kyovola abantu ne public evayo ne pininga rema ku bintu ebyenjawulo lwaki postinze Kenzo lwaki totaddeyo kivuluke lwaki tewagenze ku muziikirako ebintu ngebyo lwaki tewagenze muyimbirako ku festival lwaki tewamukongratulate nze kufuna Grammy Award ebintu ngebyo abantu babikupiningako olw'ensonga nti mulina ekintu ekibagata forever newo tunulira waliwo abantu bangi abayawukana basimwe balina abantu bebayagalane bikomaawo ne baddambulala badda
gala sibo naba ina bibaya gala wibafu na bibalina nebiko mao. But the fact that mulina abana abantu bagenda kuba ababa sibako bagenda kuba baba nyue zanga bulikasera mwino kunyo nyula luachi. Luachi chino chibadeo, luachi chino chibadeo. So, Mr. Enre, navayo na confirming. Ngangwe ero muntu ategera, and I believe this guy alina obwongo. Siye muntu amalaga sabuka nebi gambo. Kubakati abantu awamu awo umubuza. Aba agenda kusabula busabuzi. Na ya vugambi enti, bwe baba bakwatagana den chirunji nyo eri abana bawe. Because ye mkuogera kalaganti, ya debaya ukana, cha ino mkuwano mungi eri abana. Kuba, abambi bali bamuwe sanyunga abera nabo. So, Geosteady, okay. Yagaba maulide. Alinechivu. Okay, so Geosteady la mabegao ya vayo na kola posti. Ngaya o manyi, mbamwe abantu weba chawa gana. Wabeda waya galo kulagenyo. By the way, I'm loving the way Mr. Henry is handling this situation. Nti abantu weba chawa gana. Say this or na, azivako. Engeri jayagala okulagoli nti aanze nafuna gwe mmala yadde ninamu obuswazi bichi abagezaako okulaga nti nze jeni ndi contented. Geosteady ina post je yakola nga agezaako okususuta mchala w'abaana. Agezaako kubefume nga agamba nti wamulina naye nza mulinamu abaana. Era awo wenyini ne Prima n'agenda ku mukutu gwe n'ateekayo ka post ke kamunga ka relatinga n'aka Geosteady. Ndowooza ebintu bino nga alina direction gye babitwala. Kitutwala out the situation nti ate balina ne Dane with Geosteady egenda okujjawo kuchubana. Nti Prima alaga nti ekintu akipushinga n'amaanyi, alaga nti yakomyewo mbufumbo. Simanyi gwe naawe bw'olowooza awo, naye osobola otuleetera otulekera message awo mu comment section. Notubulira kikyoloza ku nsonga ya Geosteady ne mwana mulenzi agwe bayita Mr. Enre. Now obufumba buno butandika butya oba love ya Prima ne Mr. Enre tandika otyo kusasuka. Prima ya nilinye nyoni nagenda yagenda Dubai yagenda Abu Dhabi. Nagenda Dubai nasanga omusajja gwe bayita Medimo. I remember Medimo abadde nyo maulide. Yagenda wa... Lwacho ya galokungu vyembo kwa kweto vyo gira mkamiro ya alawa kubenze. Okay, yagenda Dubai. Juki lanti, Medimo nali kama uli de manji. Rae mba fingaba investigative journalist. Tumala kugira vogezi bigambo. So awali eri Dubai webategeka real life party ku boat cruise mwana mlenzi mulaba trending enyo ku social media akole ebintu eye Dubai. So we inviting mwana mlenzi Medimo ne katono nyo ku Medimo nga tetuna mugenda nyo mujukira nti yavako nokusasika ku obufumbo bwa mwana mlenzi omunyeruba ne momo 19 yadde baddawo bamala ne basoloving ensobi zaabwe ne baddawo naye jukira nti Medimo yali nnyo mu story ezo ate no Medimo mwana musoga nganze naye songeza inengeri jazi kwasaganya lwakuba information Medimo. So Medimo okuva ku nsonga za momo 19 ne mwana mlenzi umunyeruba kati atene tudda mu nsonga za Prima era aka video ne kajanga akwatirira akwata ku nsonga. Aono Geosteady yavayo na akola postinga aseka. Wakola postinga aseka. Abantu abama ulinga otu manjine tunonya Mr. Enle. Walabiyo mkazi wa amu kuteko usimanyi ya suzei. Sibi ange. Ama uli de gaga amanti ya sulamulieri. Ne. Elambu ensonga zagwa. Sibi ange. Aono netunonya Mr. Enle. Tumusoja soja nga otu manji. Tumusoja soja. Na gamba ya nyiga na vako wa yangero mtu ye na natandiko gamba ye biba kuatako obaba mukola chona cheba mukola wa mukole umuchala mulunji anyirire bisambi bulio maino mukola cheba mukola netu gamba na gamba era temuinache mtu gamba kaine tumubuzani ya sigade wakanga alavirida ay yo gambe yo mpola mpola na inga wetugeda right now Mr. Henry Chakola ngo musajja oyina okukkiriza nti omukyala bamutwala ate yaddayo eyo muntu amulinamu abaana kati gwe ne we distancing from such question is ever side yeyo ngazi ku attacking nga bagezaako bikuyingiramu. So ambadde njala kuwayo ka story katono nyo ku flora naye ndaba obudde buntu ala speed nyo katuvuge ensonga ya Geosteady egwe bulungi awono wenyini nyongero kugamba nti bera kugaga Melo TV binji ebichajja atwabateredeyo video je mwalabye nga bebe kulu endonsinga mwana mlenzi gwe bayita Levixoni ku nsonga za mbera concert stories nyinji zitambula era zonna tujja kuba tuzukonako wano wenyini kugaga Melo TV tuganda kuleta
spaces nyingi eroja kubanga osobola okulaba abantu abenja ulo abakazi n'abasajja nga batwegattako kulaba nti ekintu kino tukitwala akulevi.